Wali waka kaza akalike mandwa. Ako nekali oka katula. Nekana ratinga. Eriku emergency kukala beriku sini. Kabuga. Kantu kakune kabuga buli lunaku. Moto keri ku emergency mulago kokala beri ku sini kaboga atenga ko bwacha ku macha ne katulimba mu mutemu yakagambe soko manene okufuka umutemu agambo malokola susu atena ayita wonga bawo tamulabye tiwali muntu mulala ya mulaba chigamba kalike mandwa bwetaba mandwa checha akasanga mu kisenge anaretinga aboga mujiraba eri kusini tena cheba day lelelele abara magazine bakagama naye dala dala twamanyi mulago emergency na si tobyawula ekadde yemugeye na kachasirise kajja kujja yo mutwe emizimu jivayo mu seasons oberi yategere chengamba ne bwana abirumu abamu munange ba mukisaba jjo kubatemula baba gama likola susu atena afayera na ndebirale matamutemula obanye na gwenjogera naye kwegairi debera no mutima omuntu jito sigange ensige mbi togera nga bigambo bitakwatagana na basomera olunyiriri wano mu Bible kandu badire mu malirize engero engero sura ya 17 olunyirula abirimo musanvu olunyirula abirimo munana Bible egamba bweti Proverbs chapter 17 verse 27 to 28 azize ebigambo bye alino okumanya even those who know they talk less sometimes they don't even talk no yari na omoyo gwe mizi muntu mutegevu ya umaroza muna agamba kare nabera wa mizi agamba kanchile kechino kubange era bwenchogera tichina chechingata konga twana bakuogero soka ngano obuza kino chenjogera chintolako oba chingatako mu society kizimba oba kizimbulula uliro lwabiri mu munana engero 17:28 munana era no musiru siru bwasirika bamuyita wa magezi kale singona aboga boga asirika ko bandirozi zantu wa magezi bwamunize emimwaje bamuloza nga mutegevu gwe yemanyi nti oli musiru sirika fetuloze nti olina amagezi Bible bwegambye nene wemanya nti oli musiru ate ne weteeka mu ba analysts umanyi kyabayita analysis wanalizinga guno omulembe nkwegayiridde amatungo tokkiriza kuyingira mu bintu bitagasa n'amaaso go togakkiriza kulaba bintu bitakuzimbe Inabe bitibwa bembaddeko nabone newunya nabengeri jabategeramu. Ngaba bitibwa ddala abantu bemumanyi nti oyo wakitibwa. Nemusumulire esati nemulaga amasasi we gakuba. Nendi okantegera nti obwongo bwe nabwo bubulamu. Nagamba. Siri bwe kiti. Kyokka bannanga abantu. Tababa bantu nawe bwoto obadolowooza. Nga wachitibwa. No musumu nile sati na alaba. No mujire simu na alaba kubundu webili fresh. Na kanti. Na ya abantu. Abantu. Echitekeza yali mumagezi geni. Ne muchitibwa chayana yali. Yali aloza saku wa masasi. Chitekeza uli laba boga. Baboga
Bino ebigambo mbikubuulidde Katonda bw'akolera bwe batandikanga okubooga. Otegere nti abo ababooga bazaala. Ensigo ya Yuda tefanga. Bannanfuusi mbakyayo bamultiplyinga. Naye kye nsaba bannayuganda mwe mumultiplyinga n'omutima omulungi. Sigira abaana ensigo ennungi. Yogera ebigambo by'otegeera ne bw'oliba okaddiye baleme kukulabanganga omukadde atalina magezi. Kubanga nabagamba nakati mbaddiramu totwalanga amagezi ga buli muntu omukadde ngoloza nti magezi. Abasiru bakaddiwa. Abasiru bakaddiwa. In fact, abantu abalungi bafa nnyo, ababi ne bawangaala. Ababi tebawangala lwakubanga balina emikisa gy'okuwangaala. Katonda naye abatala bajja abateeka. Wuliriza. Zabbuli 10:16 onyolole 15 lugamba bwe luti. Zabbuli 10:16 onyolole 15. Okufa kw'abatukuvu be kwa muwendo mungi mu maaso ga Mukama. Omuntu gwe twagala wano yakola ne valiye wa Katonda. Waliwo ekintu Katonda kyatuna naga kano kino kifiira ki kiragewa ne bakitwala e Buyindi ne bakitwala wa ne bakizunza ne bakanika kanika ne kisigala awo. Okufa kw'abatukuvu be kwa muwendo mungi mu maaso ga Mukama. The death of the righteous is precious. Or precious is the death of the righteous in the sight of God. Okufa kw'abatukuvu be kwa muwendo mungi mu maaso ga Mukama. Eno tukaba eringa bakwaniriza. Hiribanjuluza kifuba. Mikwana ebiri yagulira ligamba wuyo aze abadasinza. Jangwe eno chovola ba sikyata wana kwemolera ku muntu nga afudde ndi musabira azukire. Nja kusabira nga gwengo kyategero ofune byofuna bofa siswalira bwerere kubanga tuwali mufu afudde nga eribamaniriza nga yagala kudde eno. Godda kuno naki. Ofunye akakisa oyingidde eggulu ng'eno tutandika kuuta sala. Mukama omukomyewo era naye abeereyo n'abakungula nanga nkomewo. Mubeereyo mu social media zammwe ne mubabogabooga. Atuuse eri Mukama. Fe abalokole tetukaaba tumanyi. Of course tubeera overtaken by emotions. Ng'omuntu tosobola butakaaba naye tetukaabala omwana tetumanyi baganda baffe gye balaze. Naye ebintu bingi ebitagasa ebitafa ne bakikanika buli wantu wonna ne bakizza ngoloza nti naye nga babalekedde awo trouble. They don't want peace. They want problems. Ne bw'aba atambula ayagala problems. Ne bw'aba mu kagaali ayagala problems. Kye bagira babooga problems. Sige nungi. Nkwegalidde Katonda agenda kufiirayo. Bwakufiira tolowooza nga nti gwasembye. Bubanga olina omusaala gw'ofuna nga gwegasa tolowooza nga nti gwasembye. Ate n'abatagufuna si gwabaliisa. Toyisangamu bantu maaso. Twasoma ebintu 7 Mukama byakyawa. Ekisooka amaaso ag'amalala. Olimi olulimba n'otula.